Mukaaku alinga nga nnamwandu eyererejja nti alina eddagala eriwonya buli bulwadde n'omubuuza nti bazeewo yafa atya ggwe okufuuka nnamwandu lwaki ye tewamuwonya? Mukaaku alinga ng'omugumba agaba eddagala ly'oluzaalo nti bw'onaatwala lino ogenda kuzaala abaana kyokka nga naye yali yagadde okubuusa ku baana n'omubuuza ggwe lwaki tolikozesaako? Newankubadde omuganga teyeeganga naye omugumba ng'emyaka gy'alimu tegikyamusobozesa kuzaala ku mwana nga talerangako ku mwana kimufuula muzadde wadde nga teyazaala mwana. Sisobola kumuggyako adiithi ku nkuza y'abaana, sisobola kumuggyako adiithi ku budde ki obutuufu obw'okufuniramu olubuto, sisobola kumuggyako adiithi ku nnyonsa y'abaana, sisobola kumuggyako adiithi ku ndera y'abaana. Kaakati ttivvi z'e Uganda mirundi mingi nnyo mutuleetera mukaaku ku ttivvi ayogere ku bibiina by'ebyobufuzi either ebisasise oba ebitabanguse. Naye tubuuza mumuleetera mussa ki? Mukimanyiko nti oyo gwe muleeta is a political failure? Agezezzaako emirundi mingi nnyo okufuna naye akafo mwe yeewaŋŋamya, okufuna woofiisi mw'atuula nga yalondebwa bulondebwa bantu, naye buli lw'ajja okwesimbawo abeera rejected. Si bantu b'ebbali bokka be bamurejectinga, naye n'omukyala gw'agulira emmere ewaka, n'omukyala gw'aliisa, n'abaana b'azadde nabo bennyini tebamuwa kalulu. Kyokka mumutuuza ku ttivvi ne ba MPs ne ba councillors, ba chairman LC5, era n'adisikasinga ku nsonga z'obukulembeze. Kyalibadde okke twaligambye nti muvubuka muto wadde nga luli yali rejected, naye oba osanga ku mulundi oguddako anaayitawo. Naye nkugambye nti emyaka gy'alimu bwe bibeera byakufuna mbuto, ye takyasobola kufuna lubuto kubanga yakamiza dda, takyagenda mu ddwaliro. Njogera n'abakulu bokka, abaana abato mulindeko ebyammwe enfumba. Kati tubuuza mumuleeta mu ssaaki ne mumuleeta n'abalimba nti yawa Nuupu ababaka abasoba mu 50, era ye yabatwalayo mu National Unity Platform, era ye yabayamba n'okuyingira paalamenti, kyokka nga kampeyini mwe bayingirira paalamenti naye yali yeesimbyewo, naye teyasobola ye kwetwala mu paalamenti. Kati tubuuza anaaba wa ngeri kyona atwala abalala nga ye yeeremereddwa? Y'oli nnamwandu gwe njogeddeko agaba eddagala eriwonya buli ndwadde, naye ng'ate nnamwandu, ekigambo nnamwandu kitegeeza nti bazeewo yafa. N'omubuuza gw'agaba eddagala eriwonya buli ndwadde, olumba olwayunja bazeewo lwo lwakuyitawa ngaba eddagala ly'oluzaalo, kyokka ng'ate nange naaliyagadde okuzaala ku mwana, naye nze omwana yambula, n'omugamba nga ompa eddagala nti ontendereza nti lino likola ne bw'oba wasiriira amagi, wallayi ligalosa buto ne gaddamu ne gatojjera. Ne bwe baba bakutenda nti ewammwe oliko ekikolimo kya ssengawo gwe togenda kuzaala ku mwana, lino eddagala lyenkuwadde ogenda kuzaala ku mwana. Omubuuza naye munnaye nga tonnampa ddagala lya kuzaala ku mwana, abaana ababo be baliwa? N'atandika okupalappalanya ate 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 munnange omuganga teyeganga, ddukirawo otaase obulamu, oyo obeera na mufere. Bano bamukaaku be bafere mu byobufuzi, bamukaaku be baferiya mu byobufuzi. Emmotoka endese naye waakiri ŋŋenda kugirippira. Singa chairman akeera n'ayita miitingi y'abalimi ku kyalo, gw'omusezi w'emmere ate oba ono naki mu miitingi y'abalimi? Kubanga abalimi baba bakola ekigatta ku kyalo, buli we babeera n'emmere babeera bagatta ku kyalo, kubanga bw'oba n'emmere togenda kugenda mu nnimiro ya neighbor, kitegeeza ogasse ku kyalo. Bw'oba n'emmere munno najja n'akugamba nti olumbe lwa muwala wange lwakusulwamu ng'ennaku z'omwezi weziti weziti, akka olusuku n'ayunja emmere n'awaayo, kitegeeza abeera agasizza ekyalo. Naye ate omusezi w'emmere abeera azza kyalo mabega. Omusezi w'emmere asaanyaawo eyo emaze okusigibwa. Abo abasiiba mu nnimiro bo bye basiga emisana, ono byajja n'akunamira obudde bw'ekiro. Kyokka ate bwe tutuuse okuyita miitingi y'abalimi n'omusezi w'emmere ajjiddemu, wano we tubuuliza chairman nti omusezi w'emmere ono ye abeera ajjidde mu ssaaki? Bw'otuuza Waiswa Mufumbira ku pano, Waiswa Mufumbiro ku pano yonna, obeera omuleese nga deputy spokesperson owa National Unity Platform. Medard Sseggona akali amaggwa obeera omuleese ng'omubaka wa Busiro East. Aloysius Mukasa omubaka wa Lubaga South, Honorable Shamimu Malende ye maama Kampala Woman MP Kampala District. Kati tubuuza yooyo ku pana ajjako ngaani aba akiikiridde baalemwa? Era bw'aba akiikiridde baalemwa, lwaki tayogera ku lw'abaalemwa? Lwaki ayogera ku lw'abawanguzi? Lwaki ayogera ku lw'abe bantu be baasiima nti gwe genda otuweereze? Ate alina engeri gye yeeteekawo sebo, buli nsonga egwawo mu ggwanga n'ayagala okwewa omuzinzi, naye n'atuula ku ttivi agidiscussingeko, which is okay. Ogidiscussingako ngaani? Oyimirira mu kiti ki? Kubanga tulaba nga bwe baleeta abakulembeze ku ziterefayina boogere, ate babaleeteramu ggwe ekisejja era ekikonwa era ekyalemererwa. Tubuuza gw'otuulawo ngaani? Tebayinza kuyita miitingi y'abajenero ne mugjamu meeja, tekisoboka. Singa olukuŋŋaana lw'abapulezidenti lutuula, lulina kutuulamu bapulezidenti. Singa kabineeti etuula nti y'abaminisita, ate RDC oba ononaki mu lukiiko lwa kabineeti? Wano wembuuliza aba ttivi, Mukaaku eyeeremererwa akola ngaani? Era Mukaaku eyeeremererwa gw'omusuubira okuvaamu ekintu ekigatta ku ggwanga oba ekigatta ku bantu abaalemererwa okumutwala oba be yalemererwa okumatiza nti bannange mumpe akalulu ngende mbakiikirye? Imagine constituency emu olemeddwa okumatiza abaamu nti bannange mumpe ŋŋenda kubakiikirira, gw'osuubire okumatiza eggwanga eddamba ku nsonga ez'omuzinzi ennyo ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Mukaaku okola ngaani? Okola ngaani? Ffe nga tulaba nti naawe ng'omuntu weeremererwa, naawe ng'omuntu tokyeyinza, kyokka gwe baleese okuwabula abateeremererwa. N'omukyala ewuwe tamwesiga, tamukoomya nkokkalulu kababa, abaana tebamwesiga, ng'ate obukulembeze butandikira mu maka go. Ne we yalondera ne mukyala w'oyo omwami gwe mulaba yafunawo akalulu aka, we yalondera ne famire ye yalondawo akalulu aka, kitegeeza ye ye yekka yeyeewa mukyala we n'abaana be nabo bennyini tebamukkiririzaamu. N'omubuuza okola ngaani Mukaaku mu byobufuzi bya Uganda? Kiryokke bw'ojja ku ttivi nga gwozze kukiikirira baalemwa, naye obuzibu ojja ku ttivi ng'ozze ng'omuwanguzi. Tebigenda kukola. Ttivi z'e Uganda, ebikonye mu bisengejje bibeere ng'ebikonye, temubigattanga wamu n'emmere eyidde. Ennyaanya envundu bw'ogigattika n'ennamu nazo ziyinza okuvunda.